Nsonga kye kulese ku one wall. Nsonga ndese wano, nzize kukampaini na kufreshi dadi, nechari iwe. Fresh dadi ya kolazi. Fresh dadi, nakole na chari iwe video, nakole na chari iwe challenge yonu imbae. Chari iwe ya. Mkole na challenge yonu na nansu. Namkolera challenge y'omunaanansi. Najja mu inbox yange ne mugamba nange njagala kubeera muzungu. Nangamba ekisoboka. Era nangamba mu meeting ne mu meeting oyo yali abeera. Bwe namu meeting nangamba asobola okunyambako mu kumpromote. Naye ye tasobola kunteekamu ssente nga manager. Era nangamba agenda kunfunira manager nga ye Fresh Dady. Era Fresh Dady najja. Fresh Dady we yajja okufuuka manager wange. Twamala ebbanga tone wa sobe. Ne bantwala mu mmotoka ya Fresh Dady. Nagenda mu mmotoka ya Fresh Dady. Fresh Dady akusanga wane sobe. Fresh Dady, sobe, twanyumya mu inbox ya TikTok. Nande na mpita nzije musisinka na nyambeko mukuba omuyimbi. Mukunyambako mukuba omuyimbi. Nayagala okunfunira manager nga ye Fresh Dady. Fresh Dady mukuba manager. Najja era nantwala. Yajja wa yakusanga wagayaza gyobeera. Yansanga wa shobe. Wa. Na tete. Era yansanga na tete. Netunyumya mwa wakati nitini era shobe na ngambo ke ngende ne Fresh Dady. Era nagina ne Fresh Dady ne shobe. Nomvubukomu. Mukwano gwanga nyambye ko kutuuka wano. Lubaitanga. Matovu. Ne tugenda tuba tutuukanga ku paaka ye Natete. Fresh Sobe n'agamba omuvubuka aveemu nze nsigale nga ngenda ne Fresh Dady. Era we yavaamu nze ne nsigala nga ngenda ne Fresh Dady ne tutuuka e Busega. Tuba tuyingira mu Busega. Kuba ngo oikalu byambera. Zankula nga toli happy atenga neta ga smile ngwe che chokozi. Bala. Then I can go there. Yeah. Can you go and wait for you? Eh? Hey. Yeah. Na sei na ya deji kumija transport buo gambo linda. Nko gambi enone nofi ya uri kwa asu. Nko gambi enone nofi ya uri kwa asu. Nko gambi enone sima nyanga ate moto kabaji tute. Kati wenzani kusanga naya. Batu ingira mu Busega ne tusanga ka garden yakamu. Saga na ingira mu garden kuba nali mayi tugenda tulako wabweru kunyumyamu. Ne twayingira n'asasura room. Oyasasura room n'angamba tugende mu room n'embuza tugenda kukola yeki. N'angamba yayagala kuwummulamu. Oyangamba nti ayagala kuwummulamu. Ne mugamba nze kansigala n'angamba yingira tijja kukola ki. Tijja labika bubi. Nyingira, kwenayingira,
weyagalawo nangamba jamu engoye mugambe nna batuka ye obatuka mu garden yakutusiza kulu kutasula rumu aba masuka kunywa mu byakunywa etatuka ku garden tewaliche twakola kirala yasoka naba motuka nangamba sigala nasasula rumu mu kusasula rumu najja nanzubulira nangamba tugende tuba tuyingira we bati ne mbuuza tugenda kukola ki nangamba yayagala kuwummulamu yangamba nti ayagala kuwummulamu nengenda awummulemu eyatuukayo munda naalookinga oluggi nangamba nzigyemu engoye yangamba okugyamu engoye ne mbuuza ate nga nzigyamu zaaki nangamba gyamu engoye wangambye ayagala kumbeera emmaneja wo ate oyagala kuyimba Nange ne mugamba byonna mbyagala. Naye ne fresh kid we yali afuuka sita. Teyasooka kumala kugyamu ngoye nga nze wookinganja. Nangamba kati kola kyenkugambye oba oyagala nfuuke maneja wo ne ngaana. Era nanzigyamu engoye nanyigira ku kitanda n'amaliriza bye yali akoze n'aggula room ne tufuluma. Yagula lumu ne tufuluma tetwaddamu kwogera n'anvuga mpaka ku kikubo ekyambuka ewa sobe. Yanvuga mpaka ku kikubo ekyambuka ewa sobe. Nali nvaamu nampa omutwalo n'angamba genda nja kuteerako ssente okole kudiiro. Mmeka? Emitwalo abiri. Yagakuwa? Teyagamba. Era saddamu kwogera naye mpaka. Mpaka ennaku ssatu eziyiseewo emabega yayogerako nange n'angamba ngende musisinkane ebisega we yali yansanga we yali yantwala. Wala ekyoba okola okimanyi? Kangende wali olinye booda nenda gisasula. Oba kasanga oba mmeka? Kangende wali eri ku okay wali wetwatuulako we bakolera vidiyo nkukuume. Sangao deni musasuru no bukoto neto yambuka eri waguru katale oweterao kusomero lya ndozo kyajukirao ate nawe ba mwena mweba mkati chechecho sente ze mangamba size mampa munsi diwa za usidi wa